Solo kwa Mungu weyakoze kurudia sente Yelolira twesi Yakola pita nipona nezende Sabula Kisa bimama akamupume wenguli mukampume basala wait ego wenzi akaruye pia singo kuzigula fence uyo mu amanyi ngadaba kira bamuyita godi abalali amukama abalala dunda magaga yino papa amusolo kwa Mungu wakaza kutumia sente bana yera bila kwesi yakolo pita mfana na sente obo kumina maibusi basi wa kumana tuna ulikwelo amusolo kwa Mungu wakaza kutumia sente yera bila kwesi yakolo pita mfana na sente obo kumina maibusi basi wa kumana tuna ulikwelo sabuna kumina Tumepaso mukazi makumekele sanyo Naloza ngamuto tumepaso mukazi makumekele sanyo Mundeke babundi Chino chenala chigambo wakabera Kokase yambe Niya maso ya turudele kiriza Iburuka kaza abudu Itamusirikiri ala besima ibu Nena mula abu kakase Nilikaluku wana musima ibu Natana mama wabana Nalana ngambie ya nalanyiri jelu Wamu wana yamke kabigura Kanauwa muziwa tunula rokiriza Nakanula maso Mama wabana napana rikao Ntokonu ya chamaso Namujabu chikuna sabona chila Ogo musolo kwa Mungu Basi wabu mondo jura ulieki Nyenya nyenya Achiri Belenasa Wanasakuwawo mafumbe muzikiro mbimba Amulusinakuwawo mafumbo muzikiro mbimba Abagamba yamuhimbe bimba bikasi yahubika Omukamba mutuyo muzikuwo nikumukabira Ebizikigati yasibwe nolawe nikuli bakusofa Abagunga muli bakumana Akagiriza wabuwalika Abakagira nga bulicho Buli apagira uba kulangireyo Abapagira nga bulicho Tulekane tuwakabi Sibawulira Mugamba muli aso wakabi Wajiri Mugamba ndi yabasinga Wajiri Mugamba muli ayo wakabi Akazi mukamweka Mugamba ndi yatukona Adari fane maleka Wama Nekakapinze zekulagenda ujinaise Nekakapinze makulagenda ujinaise Abakata abo chechimu Walinya ulawena Kona Namanenya ulo ya Ifu mchala Nemusika Ulaile fume Mulalafunya msumu Nasirisi Walinya ulo ya Ifu mchala Nemusika Ulaile fume Banaffe abagoberera programs za Beaver Organic and Natural Products mwebale
twagala mwebale kutambula naffe Biva Organic and Natural Health Products. Twakuguka mu kujjanjabisa butonde, mmere, middo, bibala. Era tugamba obadde otya omulamu ng'okozesa obutonde obukwetoolodde. Endwadde nnyingi ziwona okuyita mu kwettanira obutonde. Ate endwadde nnyingi zivudde mu bantu okukozesa ebintu ebitali bya butonde, ebikolerere, okukozesa ebintu ebigattirire, okukozesa artificial drinks, synthetic foods n'ebintu ebirala. Osanga abantu bangi balina endwadde nnyingi ezibasumbuwa. Okumanya kikulu nnyo kuba tulaba ebimu ebisinga okuleetera abantu obutaavu n'okandwadde butamanya. Ignorance nyingi nnyo mu bantu kyova tuvaayo buli kaseera. Era waliwo n'omwami yambuuza n'agamba hana ne musajja gwe yakozesa ekigambo oyina BD nkulabidde ebbanga ddene nnyo naye tokoowa kujja kutusomesa. Okutambula si musango otuusaako mu ndowooza. Baalakazi balina enjawulo etali mu ndabika ntukunyirira. Muyina enjawulo etali mu ndabika ntukugejja. Oyo agamba ntujja kufa si buli akaaba takubiddwa. Mutuule wannange bali babakuba obucupa baagala kulaba nabo balabe bambi basasudde. Mutuule tukalire wansi baleke kubakuba mayinja nabo basasudde bambi. Temufaayo wembala okuyimba nga mugyawo obutebe ng'eyasuna beedi ekola ki ng'etandika. Mutuule mukalire bulungi wamma. Balina enjawulo abudomolansi mamanyi nnyo. Katumulaba bulungi nga otugende. Muyina enjawulo etali mu ndabika ntukunyirira. Nyongera enjawulo. Weza. Bayina enjawulo etali mu ndabika ntukugejja. Muyina enjawulo etali mu ndabika ntukuwanvuma. Muyina enjawulo etali mu ndabika ntukuyimbawa. Muyina enjawulo etali mu ndabika ntukweruka. Muyina enjawulo abudomolansi imanyi nnyo. Omusuku afumba ye n'omunankola kwatirayo. Omuganda afumba ye omugisa amanyi yeeka. Olwala afumba ye omudinka kwatirayo. Ataka Banyarwanda n'omunyola amanyi byeka. Efumba ero ebakyusa. Osanga mbabazi Amusekera ekume nnoya nasiriza abakazi mwe yakulipa ez'omukyala amusekera ekume nnoya nasiriza omukazi alinga kapiira alakasamba yadde nyoli balakazi baine omukola gw'ebinyanya mu bbanga amatafali gebula gefanya agaganye nyakakubata midde gonna ne gacama.